will shed some light. The first intervener was from UCTV. For me, the answer would be, this message is a wake-up call to everybody. I may be referring to the text good enough. I think you are going to get a copy of my text. You will find most of the answers are in that text. You may not have got it because you don't have it, you already said it. But when you read, you will find that the answers are there. About the Jubilee, in the text I'm calling upon dioceses to make appropriate arrangements for the people in every diocese to participate well in the Jubilee year. And as far as I understand, every diocese has made some plans, so just hold on. In every diocese, there's going to be plans made for the Christians in those dioceses to celebrate the Jubilee year. People in Kampala, for example, cannot have the same program like people in Kochido. People in Kabale cannot have the same programs as people in Bali. However, the theme is for all, but the actual realization of the celebration has been entrusted to every diocese to see how people will celebrate the Jubilee year. Livelihood, and the person is asking what is missing. I may not be in a position to speak for the government programs. Somebody has quoted BGM. I may not be in a position to speak for those programs because they have trained the people, they have sent their cadres to follow these programs. I think those questions should be addressed to the people who have been charged with the implementation of those programs. However, since we are talking of livelihood, I can speak on behalf of the Catholic Church. We have had many programs, I think, in every diocese. Many of them are under what we call Caritas Uganda, but then every diocese has a Caritas. So go to those to our dioceses, you will see that our Caritas offices are active. The programs are communicated to people, and they are realized in different corners. I'm not saying that we are proud of that. I'm only saying that we have been successful in implementing our programs started by or enacted by Caritas. Or dioceses have also organized their own programs of livelihood. You can come to my diocese. There are many programs of livelihood that we have initiated, and they are doing very, very well. Culture and religion. You are a Christian, be strong and stay in the church, and then listen to what you are taught in the church. You will not be diverting. But the problem is some people are double-faced. Today is here, tomorrow is the other side, the other day is over there. And so in that confusion, they come up to speak on behalf of culture and religion. But if you stay in the church, in the Catholic Church, for example, you have embraced culture positively as Christians. There is no conflict as such, no. There is no conflict. Someone asked a question on the political situation. Again, I will simply say, when you get this document, I can quote to you very clear. And environmental conditions that continue to hamper our progress towards attaining a prosperous, united, peaceful, and democratic society. We are aware of the rising unemployment among the youth especially, suspicion and hatred among political actors, interfering
with lawful activities of some political groups and growing poverty in many households in Uganda. I think all the questions you have asked are in that paragraph. On page 3, you are going to get a copy and you will see that we are very much concerned about what's going on in society. We have not turned a blind eye to any situation. We have addressed those situations. And I think those were the questions. Embeera y'abantu n'ekisembeye ekyo ssebo. Babizzemu mu Lungereza. Buzuukusa buli omu. Embeera z'oyogerako bw'osoma obubaka buno n'abadde yeebase ajja kuzuukuka. Kubanga ekinyusi ky'obubaka bwaffe kiri mu maka. Kuba tugamba nti omulokozi yazaalibwa mu maka. Teyava mu bbanga najja natandika okukolebwa Mesiya. No, yazaalibwa mu maka. Naye kyetugamba nti amaka gaffe kati gafaanana gatya. Era kyenvudde nkoona ku bintu ebyo ebimu njogedde ku baana batonje mukibuuza nakibuuza. Ekitegeeza mukitegedde bulungi. Njogedde ku baana engeri gye babonaabona mu maka. Yesu teyabonaabona mu maka. So ati yazaalibwa mu maka maavu. Naye teyabonaabona. Naye kati omwana abonaabona mu maka. Lwaki? Abazadde abamu batabukidde abaana baabwe. Ababujja agamu gasuuliddwa mu nsiko, gasuuliddwa kasasiro, gasuuliddwa mu kabuyonjo, n'obutulikonyiiko. Izo bwa tugamba lwaki. So our message is a wake up call. Tuzuukusa buli muntu. Buli ajja kuzza amazaalibwa alabe nti ensonga ezo azitunuulira. Muli bannamuwulire njagala mulabe ekijusi ky'obubaka bwaffe buno. Tetwagadde nnyo kunaawula ntalo nakine tugamba nti omulokozi atuzaalibwa amaka gaffe gali gatya. Awo we twagala buli muntu atunule ajja kulaba nti buli muntu akwatibwako, buli muntu akwatibwako. Abavubuka batalina mirimu bava mu maka, era oli awo ebizibu by'abantu abo bye baleeta ku bannaabwe lwakuba nti ebizibu biri mu maka. Awo tukolere wamu ffenna okulaba nti tutereeza embeera mu maka tusobole okukuza amazaalibwa obulungi. Ku mwaka ogwa jubireewo ngambye nti Papa yalangirira omwaka guno ajja kuguggulawo nga 24 omwezi guno e Roma. Ffe abalala tujja kuguggulawo mu cathedrals zaffe nga 29. Tusande ebyeddako tujja okuggulawo mu cathedrals zaffe mu nsi yonna. Awo no buli saza, buli diocese lijja kukola enteekateeka engeri abantu mu diocese eyo, mu saza eryo gye banaakuzaamu omwaka ogwa jubireewo. Ebyobufuzi sennungi tugamba ki? Tusooka kuddayo eri nti amaka gayiweezi gatya. Naye mu kiwandiiko kyaffe kino ngambye ku lupapula olwokusatu tulyogeddeko ne bwe siibiddemu muli bakugu mu Lungereza mujja kusoma bulungi wabula kyembasaba muvuunule bulungi mu Luganda nga mugijja. Waliwo ensonga gye bakonyeeko ey'embeera y'aba eteddwa oba oli awo teziyambye nnyo omuntu ku nsonga eyo. Omutuufu ennyo okwogerera programs ezo waliwo abazitandika oba zitandikiddwa gavumenti. Ate ndaba bulungi nti gavumenti etaddewo emitendera, etaddewo offices, etaddewo abantu ab'okuzituusa mu bantu, bataddewo n'abantu ab'okuzirondoola oba programu ezo zitambula. Waliwo n'abaminisita balamba abateekeddwawo. Ndaba abantu abo betwali badde tutunuulira nti programu gavumenti zebatumye nezibawa zitambudde zitya, oba waliwo kitatambudde bulungi. Abo bennyini bamubuuza neŋŋamba nti kuzaffe ezakereziya nzuuno byonna kyemwagala mukibuuze tuba tukyogera. Nfunire ekyokwebala gya Caritas byonna gye tugenza okukola nga Caritas programu zaffe zitambudde era zikola. Naye endala ezitandikibwa amasaza dioceses
programs ez'okuggya abantu mu bwavu tuzikoze era zikola bulungi. Naffe ekibiina kitalo kya kulaba programs ez'okuggya abantu mu bwavu mu mbeera enzibu tuzitaddeyo zikola. Ewaffe naddala tukoze nnyo ku programu ez'okulima, okulima emmwanyi, okulima emmere, okulima amatooke, ne programu ey'okulunda, okulunda ente zemuyita ente za nusulaalo. Abantu basobole okufuna amata, amaka gabe bulungi, era singa ojja n'olaba mu byalo ebyo gye tugabya amata, bibyo nebituuka matemabbuku. Birabika nnungi nnyo, amata gajja kweyongera, ate amata ago twagala gatundibwe, abantu bafuna ensimbi. Omwaka guno abawulira eddoboozi lyaffe ly'emmwanyi bakungudde emmwanyi era ensawo zaabwe nsanyufu kuba mumatemu ssente okuva mu ebyo bye tubakoledde. So twawule ebibiri programs ezaffe eza Kereziya tweffe nnyini tuzirondodde era ne tuzissa mu nkola. Endala zonna ezireetebwa tuwulire ababa bazireese n'abazirondoola batuyambe okumanya zikola oba tezikola lwaki abiraba. Kakati na buli yenna alina kyakola nalaba nga kigenda bulungi ajje ewaffe ofiisizi zaffe wano nzigule era tujja kubayamba oba kubasomesa kuwere okulaba ebyaffe nga bwe bitambula. Babuuze abantu betuyambye tukoze tutya bajja kubanga baba bayamba. Naye betujja kugenda nti mwe muveeyo mujje wano bo bajje batwebuuzeeko oba bajje balabe ebintu byaffe nga bwe bitambula luyini nga bwokyogizi nabo enyini bajje tubaaniriza tujja kubayamba tujja kubalaga nga bwetukola byetukola si bya ntiso tujja kuba tubibalaga oba n'okusomesebwa tubasomesebwa. Programu zetukola tusooka kusomesa bantu yaffe tuzita programs si nnyo nga projects naye programs tusooka kusomesa bantu bye tubawa bireme okwonooneka. Kati for example gye tugabye nti tusooka kusomesa bantu ente kyeki, engeri enti gye balanzirabiriramu, endiisa zaazo, enzijanjaba and so on and so forth. Omuntu atayagala kugumiikiriza kutendekebwa era bawankako ne bagenda naye abo abanywiramu ne bafuna ensomesa eno bakola bulungi nnyo. Mujje mu kyayisesi gyekiri ojja kulaba kikola bulungi ate ne bano betugambye eyo gye bali basobola okutulabirako tubasa mu kukola ebyo ebitwali tagenze bulungi ku ludda lumu. Thank you very much. Ansogirira yo wenyini ogambye abantu bagenda ne beesa mu bintu ebyesittaza babiyita ebyobuwangwa. No, kasi ekintu kiba nga kyesittaza kisigala kyesittaza tetuyinza kukigoberera era n'abantu babe nga bayambe benyini bakiraba nti ekyo si kituufu kugoberera. Naye ebirungi kati ng'okugeza mu Buganda ebika ono Wanyonyi, ono Wambogo, ono Wangabi, ebyo ebika bigenda mu maaso okuva byatandikibwawo nakati. Okwabya ennyimbe kyabuwangwa wano mu Buganda era olaba abakristu gye baali olumbe bayita ne bafaaza okusoma misa naye kola ki okusabira omusika byombi nanga bitambulira wamu. So ekiteesitaza kiyinza okuba ekirungi naye kyesitaza kisigala kyesitaza. This moment we have gathered to put our ideas together, and that's the focal point has been here to pray for the family where Jesus was born in a family. May our families today also give the true picture of where Jesus was born and grew.
Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. The Lord be with you. And with May Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Merry Christmas, Happy New Year. Tennis Canada Children of Zambia, press conference, I'm going to see your boss. Or you can go outside here. It's okay. Very good. I guess to I have to go to church at 4:30. But for that, it's 4:30. Not yet, eh? You said before that. Yeah. Then I'm not run yet. It's only 3 o'clock I still to get. Oh, okay. Looks like it is. What is the people you work for? What's your company?